okusoma oluganda, okuyiga ennono, okuyiga obujjajjaabo, okuyiga gye wava. Tosobola kumanya gy'olaga nga tumanyi buvobo, tosobola kumanya buddobo nga tumanyi buvobo. Wano ku Culture Prize twabagamba twapatana eddimu eryo ne basponsazi baffe abalungi be tulina Healing Garden, Ethnic Praise Organization nga yekiwumbyemu omutwe gwonna okuba nga tuli wano. Nange omutesitesi wammwe omulungi Zedmonk Ssabatontomi, multi international award winning rapper. Manyi sitera nnyo kweyanjulamu sera nnyo kujja ebitiibwa olwo yagamba ati naye ate kati otubulira bitiibwa byo tubadde tukumanyidde eri. Naye byonna emirimu nabagamba ngikola, naye no ddi muddene nali ebagajja nja kulikola. So ababeera ku production abagamba Bazubairi TV, Zubairi production yetubeerako Healing Garden nga sponsor wange omulungi. N'abalala tubayita mu kwegatteko, tugenda kusegerera nga tusoma, tugenda kusegerera nga tuyiga. Saagala obeere ng'osubwa buli lwa mukaaga, nabagamba buli lwa mukaaga. Saawa emu beera ng'ogenda ku Ethnic Praise Organization subscribing, tell a friend to tell a friend ng'enjogera yakati. Ono alya n'oli alyayo emmere egenda enjogera yedda. Bino binyuma. Tusome tuyige Culture Prize. Yes! Okay, leero nga bagambye twazze kusoma, twazze kuyiga ate mumpadde amaanyi mugoberera. Comment section njirabanga erimu omuliro omutegeeza nti nno kyotukolera gwe nno makula. Anti nabagambe eddimu nze nali ebagajja era nkyalikolera ddala mwe mutansasula. Ndisiimulweyo muddanga mmwe temuliiyo, nze nkolera magenda gange bajjajja balisiima. Nkuleetedde kye bayita gwe nno Olweeza lwe tugenda okubanga mwanatu era gwe twogerako. Producer wange njagala abeere nga alukulaga, gwe abadde atalumanyi beera ng'olwetegereza. Bajja batire n'ekifaananyi awo ku screen atamanyi Olweeza beera nga mwanatu gw'olunoonyako. Gino gye migaso gyalwo gye ngenda okusomesa. Tulakkalira nze Zedmonk mba nsavuukuludde. Omugaso ogusooka gwe nno Olweeza gwe guno wano ayagala okukomyawo obuganzi bwo. Bajjajjaffe bino emintu nabaga babikozesanga tebaanaabanga sabbuuni wammwe gwe munaaba. Baanaabanga ddagala lino bombo Olweeza ne babeera nga mwanatu gwe nno batukula. Omugaso gw'Olweeza ebikola bino jambe kimu, kwata ebikola byayo bigenda mu kinno. Ebikola bya Olweeza bigenda mu kyogero eky'abaana abatabeera munatu gwe bazaaliddwa. Era mukimanyi abazadde ekyogero kibulamu Olweeza, bwe kibulamu Olweeza omwana anaaba yalina kino. N'ekyogo kyennyini eky'abantu abakulu Olweeza uno omwana tuyemu ku ddagala eribeeramu. Nguwa omukisa omuwala otegeere ki ekibaamu, owagala pressure. Gwalina pressure Olweeza gwe nno ddagala, beera nga mwana toyenga, beera ng'onywa. Pressure ejja kukakkana bajjajjaffe bakozesanga bino okubanga mwana tubetereza. Ekyomuka okungenda mu maaso lye napatana naguma amaaso asitanyi ne Olweeza nanaaba mu maaso. Nkuwadde ekirala gwalina sukaali Olweeza beera ng'olukozesa lujja kukuyambako. Kwata emirandira gwe nno fumba n'ebikola fumba nywa press sukaali ajja kugoba. Okwerabirabira byonna byonna temuyita amnesia Olweeza ddagala. Nkuwa emirandira gyayo gijjanjaba obubuto bw'emusota ogubeera gukulumyeko. Abantu abasinga mmadde temukimanyi eddagala bajjajjaffe lye bakozesanga okubanga ogwo bawonya. Omusota gwe gulumye nga genze mu kibira bakwatanga Olweeza gwe nno ne bayenga. Ekifo ekyo kirumiddwako ne bakisiigako Olweeza luno ne babeera nga watti bavumulula obutwa. Akakolokolo kakusiirira Olweeza gwe nno lugenda kubanga gwe lukuyambako. Wonna alina omutwe ogw'olutendezi gukuluma buli kadde beera ng'okozesa Olweeza. Menya kindeke ki ku ddagala ly'Olweeza beera ng'olunoonyako gwe nno olwaleero. Okufeesafeesa nga we nfeesafeesa kangende kumenya nakaddako nga nkozesa Olweeza. Nabagamba ebyange nantagga luwoomi nga kubo lya mufumbiyo era tukyasomesa. Mu kanyomero kaffe ak'emmere yaffe era ndeese kibala nabagamba bye njagala. Kuba birimu mwanatu gwe nno ekiragala ky'osobola okuba nkosa okujjanjaba omubiri. Omubala kya leero ngenda kwogera ku Ffene, producer wange beera nga abantu baterayo Ffene. Tugenda kuba nga tuyiga Ffene gwe kyakola mu mubiri gwe badde osinga mulya buli gwe. Badde mumuyitako ensigo muzisuula biri mu bisuula ebisasala mwabiri Emigaso. Ndi wano okubanga nkuwa omugaso gwa Ffene kuno ojjamu ettanira nnyo ne bakugamba kyetaano. Okufuna amaanyi mu mubiri Ffene eddagala kuba kirimu kye bayita gwe no immune boosting. Vitamin C ali mu Ffene akuyambako okufuna amaanyi gobeera ng'omwettanira ng'omulyako. Olyawo omwana tu atangira kansa kookolo w'omubyenda byonna byonna gwabikolako. Ono Ffene eddagala bajjajjaffe lye bakozesanga kyoboolaba nga bagiyitanga Ffena ensi. Kookolo omwana tu Ffene ngambira eddagala erisobola okuyambako okubanga limutangira. Alimu magnesium ne calcium ayambako okubanga mwana togumya amagumba. Ffene byonna byonna bimijuddemu ekirungo wabula Katonda ddunda yali yatugabirira eddagala. Mugenze maddagala gammwe babaseera muno pyuza mitwalo 2-3 ng'ate olina Ffene. Nkuwa mwana omugaso omulala badde takimanyi amagumba agakankana kozesa gwe Ffene. Ali wano alina omwana alina gwe athima kozesa Ffene okubanga mwana tugojjanjaba. Omwana mukamuleka juice akanyonga ku makya akanywenga olweggulo ojja kubanga ombuulira. Ndi wano okubanga alina amwana addukana ofunye
ekiddukano ffene mwatulya eddagala gaya ffenewo kamulamu ka juisi beera ng'onyoja kubanga owona ekiddukano omusajja ali awo kozesa emirandira ayagala okusitula amaanyi mubiri gwe n'okubuulira ndi wano okubanga nkubuulira ayagala gwe ensigo okubanga ozirongoosa kozesa gwe ffene jjajjaffe katonda yatuwa ebintu bingi nnyo ebimulimu mwana ttunga bweno birungo bikuyambako okubanga gwenno owona ate nga bw'olya ate era nga gwewowomerwa kyekibadde wano Culture Praise nga nkusomesa kye bayita emigaso gya ffene gy'obadde tomanyi kale olaba obadde mwatto oyitako ka ffene mangu zambwa dduka beera ng'okafuna sigadde Zedmonk Ssabatontomi katumalirize show yaffe nganze manyi mwanjagala nnyo ekyokukaaba kyomubeere nga mukimanyiira sikozesa muyaga nti amaaso gaba gamyuse naye dda guno omukka gwe gunkolesa ebyo byonna okubanga amaaso mugalaba gwe weemuti anti neweddi muddene olw'okubasomesa ate nga nyina okukakasa nti nno ndimaliriza tugenda kubanga mwana tusoma kuwanga n'ennono akanyumero kapa basinga ke musinga otegeera ndi wano okubuulira ebiteeko gwenno gino ebiri kye bayita okusanyuka wamu n'amaziga wali obaddeko awo nga gwenno omuntu obeera awo ng'essanyu olina lingi nnyo gwe mu mubiri obeera awo tolina yadde mwatto kikusanyusa naye ng'owulira olabeera awo eba obeera gwe happy ne bagamba fundu yalabikako ebiragalagala eba beera asekaseka kiki ekimuliko nedda zibeera mpeewo ze ez'omunda nga mwana tusanyufu n'ebyo gwenno byokola ate wali obaddeko awo ng'oba buvi mu bbanga n'okaaba amaziga nga tewali gwenno n'akukubye teweeraliikiridde nti nkyo n'alya ki teweeraliikiridde nti oba abaana banaasoma naye oba buvi mu bbanga amaziga n'okaaba kitegeeza empeewo zo zijjuddemu gwe amaziga beera nga solution eyo gwenno ogikolako weebuuze kuba kusingako obeere ng'ofuna ekyokuyiga nze nsigadde Zedmonk ndiwo okubabuulira abalala banaayongerezako ku byensomesezza wensobezza mubeere nga gwe muluŋŋamya anti nga bwe kiri tewali mwana twatuukiridde bugubugu ate amagezi bagamba muliro wegakuluba ewa munno ng'okibako ewa munno anti gwe muliro gwange nange nseesezzaamu yongerezako awo ku maziga asaako gwe n'essanyu kyegeezako munno abeere ng'ategeera aleme kukola nsobi mwana ttu mu kintu ekyo tugende kanyomero kaffe akamaliriza ke bayita mwana ttako okuyiga oluganda nsomesezza wabula yes komeo mu kanyomero kaffe gwe n'akanyuvu ak'okuba nga nkuyigiriza gwe oluganda njagala oyigeyo olugero mwatera lumu tomanja kudda luli nga nkunyumizayo ekisoko anti ebyange njugata ko buwomi nga luwombo lwa muko ntolako mpolampola sisaba okulabya enkya ate nakuwaki leka nkuweeko kano enkya nja kukongera kalala olugero lwaleero ng'ambe bawulise batya nno busa bwa mbogo bukala kungulu munda bubisi njagala obeere nga mwana tofunamu ekyokuyiga busa bwa mbogo bukala kungulu munda bubisi amagulu mwattu amakulu agali mu lugero luno lutegeeza nti nno ebintu bingi nnyo ebyebisse olengera omuntu n'omulengerera mu kkona ng'omanyi akola kirala kumbe emabega akola kirala nensekererako bannaffe abamu eyo nno be tubeera nabeeno mu sizza ate ng'eno balaga tebaliyo bagenda mu kyaki bagenda mu mizikiti bagenda ne mu ssabiro abo bakola ki obusala bw'embogo bukala kungulu kyokka ng'ate munda mwana tubeera bubisi tebabulya ebakola nze nabasegeera naye ate tusigala mwana tutuyira okuba nga tubaweereza abantu mmemba buulira muleke okwerimbika n'osubiza omuntu ate nga yatugenda kyo kirina n'ozza omwana w'abendi n'omujja mu kyalo omulese ku Kampala mbuno omusubiza omulimu kyokka nga nawe kennyini onoonya mulimu omutuusize kuno omutisse bbuto takyaddayo waka n'asigala nga mwana twali mu maka gafumba wajja weegonzezza nga lowooza oli busa kumba oli busa bwennyini obw'embogo obukala kungulu kyokka nga munda omwongo muwutta oli mubisi nsigadde Zedmonk Ssabatontomi omusomesa nabagamba ebyange tebiggwa malojja beera nga naawe oteekawo ekugereesako okulinga okukulaga obusa bw'embogo okudda obusa bw'embogo okubanga gwenno omunda bubisi ate nga kungulu bulaga nti nno bukalu nsigadde Zedmonk Ssabatontomi Culture Praise Voices of Heritage kwe tubeera kanyweremu olwendo gwenno olw'amazzi lubadde lunaku luwanvu naye nga terulimu ekyokuyiga lubadde lunaku luwanvu naye nga mulimu ekyokunyumirwa nabagamba tunyumirwa we tuyiga wano ku Culture Praise Voices of Heritage obuddoboozi ly'obuwanga n'ennono so ali eyo era tukyayaniriza okuwabula comments ziraba nnyingi nnyo ku mitimbagano gyaffe namba zirinnya mwebalire ddala kyemukola kinzizaamu amaanyi nange nembeera nga mbayiyiza engeri ezo ezimu zasabiddwa abannaffe ku episode yaggwa ebisinga bisanga mu inbox nagamba tuyimbireko ku kino tusomeseko ku kino nze leddimu ngenda ddibagajja banga nali ebagajja ngenda kubanga mbatuusa kate zibayiri family obanga eri ku production kyekinagaana nange nga atontoma eddoboozi tonda namugereka akyangerekedde okubanga ndirina nja kuba ndibawa nja kuba njimba nja kuba mbasomesa tusaposaringibwa Healing Garden tumwerabira ku show zaffe ez'enjawulo mubeere nga mumunoonyako oyo ye kafulu w'eddagala wano ayagala eddagala ate tukola ne delivery express likutuukako